bangobe totale mu association nenga ndi member bwambule mwengoye tebansa su decent zange za ba member banga limaze mu association bende kulya city mulemu kwesirwaza katumba oye did you hear katumba oye anyway ene mbere ntamye kangere mu bala Ndoza birthday run entongole teyabakoze bubi. Era abagenze eyo tubakulisaayo. Ebintu byabadde bikalubo bwe biti. Abamu emisinde bwe gyatandise. Ate ne mudda mu kunonooza ebirala ng'ennyama yenna mugongo. Embizi mweri mu lubiri yino bajyokya waneno. Mazima ddala bannammwe bali eri badduka okulwanyisa mukenenya muli mu mbizi. Owaayi gwe akutte akacupa ka bwakata omaze okudduka. Olaba weneeyagala. Ssebo tukulaba kati akoonywa kaki. Ndi mukunywa kenge kaganda. Anti gwe gwawasannyabo. Owakanamu. Ate nze lwaki mpakana. Kazi guno gwe munanansi. Guno munanansi. Munanansi. Oba wazeyo tie waka. Bannange n'abaddukidde mu bitundu byewammwe mwebale. Abekiraawo mwami Ssemujunganda twakulengedde. Webale kulembera mu banno. Naye omulamwa mwafunyago basomesaako. Fine tugamba biwoma biri mu kaveera. Biwoma tabiri mu kaveera. Naye mwegumye mwekake. Gwojja kusobola n'okusomesa Oluswayiri anti lulo lwafuuse lwa buwaze. Nikusema tu asante kuluma na kuliwaza. Ule niyo dawa yake. Mujja kutwogeza ebitasaanye. Ate tusookera mu paalamenti ababaka baluyige. Basobola okwogerezeganya n'abasirikale ababakuuma be babadde bamenyanga n'oluzungu. Nze nina abasirikale be mbeera nabo era be ndaba. Bwe mpaayo ku basirikale bootera okuyitako ku kkubo nga boogera Oluswayiri. Luttamaguzi, abasirikale boogera Oluswayiri ddala. Gwe wali owuliddeko nga boogera olulimi olulala lwonna. Kati otuuka mu balakisa oli agamba ogamba kimunonga, olijja olijje, kanaateera omusiiza olwo lw'oyita Oluswayiri. Sebo jakuluiga osobola okunyumya ne banna Kenya abajja ku Luswayiri kirwe bagenda okusomesa kubanga Luswayiri nalo lulimu ebika Oluswayiri luba Luswayiri ate luliko ebyo Luswayiri boogerako lwe Congo Luswayiri lwe Tanzania Luswayiri lwe Kenya kubanga Luswayiri lwe Congo lulimu olulingala kasito yogera sasa leta kintu kidogo nga nga kiwedde naye mbwe gwanga terikulaakulana kubanga tetulina Luswayiri. Uganda eri bubi nnyo n'olwekyo ekitufudde okuba obubi ennyo Oluswayiri. Uganda eserebye kubanga tetulina Luswayiri. They should leave it just like any other language. Yes, sebo. Lwakubambwa edda lwalinga lulimi lw'ababbi olutongole. Naye olwo lulimi nzeta wange yaŋŋamba nti olwo lulimi lw'ababbi. Ababbi basinga odukozesa kubanga naye baalinga mu ntalo nga zitandika. Abasinga bayogeranga Luswayiri nga balumbye emmayumba. Aha. Olwo nga bakozesa bigambo nga ki? Fungua mlango. Naye nga bwe bayingira basanikewo batulugunya. Ekyo ekintu bwe nakyo tatanga akyogera nakikwata lema nti olulimi lw'ababbi. Oba n'ab'ebuwambo bambi oluguudo lwabwe lulemye okukolebwa lwa butoogera Luswayiri. Mbu n'abasajja baayo tunaatera okulaba nga bawandiika ebbaluwa ezinoonya abakazi abapya olwawo be balina okulumira. Abantu kati bakolera mu legingi. Bw'aba nga tali mu legingi. Iwaka batagenda omwami tagenda kulaba kwani kunakamia kuba nakamia abalumira kansala lambulula nakamia yani abera ku nyumba zani tumanye nti ye yalumira tulina bachala bazenga bangamba kansala nakamia alumira abatu abami badduka kibacha yagala kusula nafe bwaba ina abakazi babiri ko agenda wa namba 3 obweddo gamba abakyala nga bali bubi baba bangobe totale mu association nenga ndi member bwambule mwengoye tebansa su decent zange za ba member banga limaze mu association bende kulya city mulemu kwesirwaza katumba oye did you hear katumba oye anyway ene mbere ntamye
kangere mu bara.